banange bano benkubidde essimu naye nga tebatuuka. Bunyogovu nga bungi eno. Abudewa. Komanyoko. Tibediyo mwana. Nange kirikusanyusa okulaba. Nze mwana nkubulire ekituufu amazima. Ompise nze nzijuddewo mulo. Nange nsanyukidde ddala. Nange okusanga. God have mercy upon us. Naye manyi ekikumpisizza. Ekikumpisizza naye kigugu lindamu mukwedde kitange. Nze nswamamu mu lofiti, nswamamu. Nzontegeera. Wanji? Sebo mu Japan. Simanyi mpulira mu Japan. Mwana nja ku Japan kyenze kwe. Kigugu kakana. Mukakane mulo. Kati mulabe ekibampisizza wano olwaleero. Badde ndikeyo ewaka. Naye nga nina ekimbobbi omutwe. Mwababiri mu mbobbi omutwe. Tutya ate mukwano. Nga nze mpulira nkwagala. Nange I miss you mwana. Agambye ki? Ekibampisizza wano olwaleero kumwababiri. Njagala omusajja asobola okunkwana mu bigambo ebiwoomu eby'omukwano. Kasa mukyala. Kakati nze wesirikire nze nzize. Nze kano kate mu kawangu de. Komanyoko. Mukwano kankubulire kwagala nga nnyanja n'ebyennyanja. Ebyo biri bibiri mukwano. Era nkusabira ndatubeera ekyo. Tubeere kimu nze naawe. Ono niga byakulimba alikuwanzikiza. Nze ngenda kuwa kitangala mukwano. Naye mwana tonjerega mwana totekawo zalawu. Wamaze demu kankubulira akagamba akasinga. Okimanyi nti mwana gwe amaaso go gakirako bitala bya benzi. Olwa mukwano kankubulire. Bano ayagala kukebera kulaba amalala sensi mwana nawe chalija wezoleyo ono wamademu gwe nkubulire amazima dala wekubye ka lipstick ka people power atenze nkumatide agambye ki nyuma tokisi uli amanyuma gembwa kakasa yayogeranga okakasa bituufu nkubulire enjije jajize mazenga omuyaye yaye ali kumalira fichayo saba mukwano olaba njagala tubeere kimu nze naawe nga kalala okwata ku lugoye ebeera wamu naawe mukwano. Olina kabina kalinga baluni nze nkulaba ne fesi yo teyeetaaga saluuni mwana gonyirira mukwano kankulu oyagala kukebera kukulaba muli kikyoli takubuzabuza tagizaako okuziba amaaso sooka ontunuulire olabe nze nga wendi lengera ebbanga lirimaze naawe n'okusirika obusiro era byokoze nze nange bwakwoyo abo baniga bajasi basamwasama bigamukono n'abaana b'abantu ku kyalo tegeera nezi tugenda kola ficha mukwano agambye ki nawe bakabeera tuzaala abaana bafa abalongo nze mwana nkubulira amazima demu gwe bwe bakabwe nti ndota tuli mu ggulu ya godi ngomeze biwawatiro uli amanyuma gembwa onyirira olinga bati pya eryokunju mukwano bakubuzabuza nze nkusaba mukwano twandikeze n'okugenda oyo tundumuleka waneno kuba talina na ficha gyange nakuwongerako kujja kukubuzabuza okukulira oyo mutane mwana mubeko kati mulaba kati ku ssaawa eno njagala asinga amaanyi yajja okujja waka akolesi akino ate gwe mwana onukoleetya kyekuba ku mukazi wange tasiddamu kwangu